Ekiri Luwero ebintu byatandise dda anti abaana basuze mu ngatto kati bonna bongera kuvaayo beeyiwa ku nguudo okulindirira President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era nga bali mu kkuba buyimba bwe bazine babuukabuuka bagamba waliwo zigenda kudda okunywa kigenda kubula omukumbi nga bali kutema dansi balindiridde omukulembeze waabwe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Ab'e Luwero wabula ate mutulaze machuwa ono ow'enjawulo ab'e Luwero ensi yongedde okakasa nti ate mmwe muli ba muwenda ate mmwe muli banjawulo mu kintu kino kubanga ate omukwano gwe mulina gwe mwalaze Kyagulanyi ate gwe gulaka kugenda kusuukako olwaleero era mulindirire ekigenda okuva Luwero leero ebidaala byakugwa munnange n'embaga anti abaana bo balindiridde dda pulezidenti waabwe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ng'obuyimba bwe babuyimba nti Bobi ye Kyagulanyi yoyo waffe yoyo gwe tulina situlinayo mulala era temugeza ne mutwetera ebirala ffe tulina ono gwe twalonda ate era gwe tugenda okubeereramu kuba naye atubeereddemu era nga ffe bannayuganda abaagala enkyukakyuka ono ye pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Kansooke nkabaweeko wano mu full swing abaana mubawulire bannayuganda Luwero emirimu ne gyesibamu dance badde omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Power. Power. Our power. People power. Hey. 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 Luwero power, our power, people power, our power. Power, our power. No. Power, our power. Luwero leero zigenda Luwero Abantu Bakedde. Luwero yere bugumu abannayuganda balanise keja balindiridde omumbeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Bano nno baaganye okwebaka engoma nazikuwadde dda babatula mbuutu embuutu zisuse zibwesekebbuka nga n'amazina be bazina amaggunju bazina amazina gali agasingayo nga balindiridde omukulembeze waabwe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Kati n'ate bwebukedde buvuddeko eddiba ate bwongeddemu bwongeza essupu anti obyawulira era obalaba Bobi Kyagulanyi buyimba babukuba amazina bagazina balindiridde omuntu omu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bali mu kuwominga bagamba wagenda okujja otunadduka otunakola kino nakiri ng'ate ffe twateredde dda nga twayingidde dda mu jamming session.
abaana b'e Luwero mwe bali kwagala Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mwe bali kukeereramu kulaga mukwano kulaga nti mumwaganya te mumwetaaga nnyo era nga musazeewo nti mwasalawo nti ye president w'eggwanga Uganda. Kino nno kyekyongera okulaga Mwami Museveni kyekyali e Uganda kubanga balina kati omukwano gye guzze ng'ate gwo badde ddaalinga ebbanga lyonna nga bakwagala okufa obufi kiba kitegeeza waliwo ebyasoba Uganda ogira munnange ogira ogisenguka ate ogende lwakitula ogira owummulamu jjajja naye bannayuganda bonna bakulaga nti nno jjajja nedda akalulu ke wafuna akalulu ke weewa wabba kabbe kuba nekyo kyalema okuteekawo okumanya engeri Mwami Museveni gye yafunamu akalulu yafuna mmeka byonna nga bagamba nti Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yawangula era nti Mwami Museveni aleeta obukakafu bulaga nti nno naye yawangula obukakafu obwo tebuvangayo kati nno ebigambo bigenda kusobamu olwaleero e Luwero abaana bagamba kati bino byanjawulo ate bino bya ddala balina okugjako Mwami Museveni nga nenabo gisimufungize Mwami Museveni alina kusigala mu byafaayo alina kusigala ng'ayogerwako alina kusigala ng'anyumizibwa nti waliwo omuyimbi e Uganda yali bwati era n'akola bwati nga batunyumyako nti buli omu gundi yakola guno waliwo omubazi wa wali yakola kino na kino waliwo omulimi wa wali yakola kino na kino waliwo omusisi wa chapati wa wali yakola kino na kino kulwokola nga Uganda efuna enkyukakyuka ey'omuggundu kati nno buli omu afuba okulaba nti akola kyasobodde okukola mu maanyi ge kyasobodde okukola mukadde kafunyewo okwongera okuweesa omukulembeze we Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kubanga n'abali tayagala Kyagulanyi balaba nga bantu beeyagala bwe bati naye alabira omunenge nyegenyege kimukutte naye ng'atandika kutema dansi naye ng'atandika kwagaliza kuyozayoza Kyagulanyi okumukkirizisa kubeera mu kitundu mu kulembeze wa ggwanga ate nga buli kitundu kyagenda okukyalamu bannayuganda baba nnyo okulaba ku munnaabwe okulaba ku muganda waabwe okulaba ku Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ng'ate azze mu kitundu nga kino eky'e Luwero. Eno Luwero badde bagiyita Mekka ya mwami we Kaguta Museveni kati ab'e Luwero bagamba nti kale bwe bange ng'emekka ffe twabisazaamu kati Kyagulanyi gwe twetaaga kuba nadda okusinga ddala e Luwero abantu bonna abaalondebwa ku bifo by'obukulembeze ba National Unity Platform okumeeya kansala LC ey'okutaano abaka ba Parliament ebifo ebisinga byonna ekibiina kya National Platform kyabiwuuta buva kati nno abo baagala okulaga omukwano nti eno Luwero ya Kyagulanyi eno Luwero tebagizannyiramu eno Luwero tebagisambiramu mupiira Luwero yakuggyako bakulembeze Luwero ettendekero erijjako era essomo ery'amaanyi erijjako Yoweri Kaguta Museveni mu ntebe olw'ebigambo ebyo byateekebwawo era n'ebyo ebiba byakolebwa gye tuli abaana b'e Luwero bo omuziki gubanyumira embeera yabanyumidde dda ebintu byabatabuseeko dda bali mu kuwominga nga tugenda kadduka tutya tugenda kakola tutya nga twaniriza pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Power people power people power our power people power
Bannange abaana b'erobo ekintu bakitandise dda tebagenda kulinda bide. Omulimu bagutandika dda era batuuse dda okulaba nga emirimu gya Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gigenda bulungi nga gitambula bulungi. Olwo buli munnayuganda ate afune essanyu nga bw'oliraba. Bagamba kano kasiki kino kibigiya, wagenda kubeerawo olunaku ate munnange bannayuganda banafuna essanyu, bannayuganda banafuna eddembe mu nsi yaabwe ery'okwogera ery'okulonda baagala okulonda n'abasirikale otukulembera mu mbeera ennungi nga bannayuganda bannaffe nga baganda baffe nga mikwano gyaffe nga kuuma nsi yaffe n'ekyo tujjawo abo bonna abeefudde bannaggwano mu ggwanga lyaffe ate mwe mulabe Uganda bw'etinta, mwe mulabe Uganda bw'ezikabbuka. Kale twebaza nnyo abaana b'e Luwero kuba nti mwayingidde dda mu system okugenda okubuuza taata okulaba nga nammwe taata w'eggwanga mumwaniriza mu bitiibwa ebyanjawulo ebimugwanidde nga ye Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Ekyo kya muwendo, ekyo kirungi nnyo nnyo kyemukoze era Mukama yatabawa. Mukama oyo abawe ebingi ebisobaasobanye ng'obugulu bw'eggongolo mwenna abaana ate ab'e Luwero. Kale mbaagala nnyo mwenna balekubaako tuli Luwero leero mukulembeze gy'agenda okikubira era zigenda kudda okunywa. Abaana b'erira mwebale eggulo mwakikoze kale ate ab'e Luwero nabo abatandise dda okuwoominga balindiridde Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ate ebintu abikole nabyo mweraba.